Icho mbaka wacha Dondo East Robert ya gulanyi senta Bobi Wine ya kamiruwa bina. Ulpapula lwa mauli olwa United States Foreign Policy Magazine mu America. Lumulo uzenga yomu kubantu H10 abasinze mu mwaka 2018 okubana obwongo bubesera. Kulukala lulufurumiziddwa ba United States Foreign Policy Magazine, Bobi Wine atekeddwa mu tuluba lyerimu n'akulira ekitongole ky'ensi yonna ekirondoola ebyenfuna by'amawanga ekya International Monetary Fund nga ye Christine Lagarde, wamu ne Minister wa New Zealand Jacinda Ardern n'abakungu abalala bangi. Abaddukanya olupapula olwo bategeezezza nti ettutumu Bobi Wine lyafunye mu by'obufuzi by'e Uganda erimutuusizza ku kino olw'engeri ekisajja kikulu gyakuttemu ensonga z'ebyobufuzi okuva lweyegatta mu lwokaano lw'ebyobufuzi. Olupapula luno Bobi Wine lumuwandiiseeko ng'omuntu asinze okutuusa eddoboozi y'avubuka mu Paalamenti ne mu nsi yonna era ng'olukalala olujjuvu lwakufulumizibwa ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi guno ogwagatonya.